Atuma tuye omukulu Bobi Wine avuddeyo neyebaza omwami amanyiddwa nga Nahabwe Bruce eyavuddeyo bambi nakola art piece buli omu gyatandise okusharinga ku social media buli wamu nga art piece eno wogitunuulira bw'oti naddala abamanyi ebintu bya art ogendo kizuula nga mwattu buli kyaliwo mu campaign ate ne mu kalulu ka 2022 ate mwattu nga mwe chiri ku PROJOURN media songa ziba za maulire okujukizamo ate mwatu shake amanyiddwa nga mukisa yewayo okubanga ate ensonga zo eziganye mwatu ajja kuba azikwasaganya mu texting eko ku WhatsApp ate mulabike nti mukwatagana bulungi nnyo byonna ebiba biganye gwali e Jordan gwali e Qatar gwali mu Oman gwali mu Abu Dhabi Saudi Arabia sheko oyo mukisa ajja kuba akuyambira ddala naye nga ate mwatu ka poster kano kayongedde trending ku social media era nga kalaga bichi byaliwo mu campaign bili abili paka bili abili mugumu Bobi Wine yavuddeyo neyebaza omukulu ono Nahabwe Bruce nakama nti webale kuleta talanta yo ati mwatu noba ko choyongera ku struggle ya Uganda na democracy mugwanga ya Uganda kaposta kano abantu bangi bakasharinze ku mikutu na dala eja social media na ye abamu nzo katunula toka tegera na ye abantu abamanyi ati baka analyze nze ne bagamba eno art piece mwatu singa ebadde mu competition yandibadde ewangulira ddala kuba ya manyi ngabo kiwulira ya manyi nyo era mwe babiddeko abasobola art piece eno mugende mfune kino ekifananyi ate mwatu mugende mukise muzifuremu ate mwe abagala okwekolera ku nsimbi ate mutandike okutunda naddala bali mu ggwanga erya Uganda kifananyi kino kya bbeeyi nga bw'okiwulira naye ate mmwe mukifunye ku bwereere n'abamu mukiteeke mu mayumba gammwe kubanga information ekirimu nnene nga bw'okiwulira kifananyi ekyo ky'olaba naddala ffe abamanyi ensonga za ati ku PROJOURN media likinga commentinga era mutu osubscribinge ku mukutu.